entondo bwegisaala nga tebunnatuddala n'okubaako okubeera nti ez'obutatuuka tebunnatuuka so nga ate osogisaala nga buyiseeko naye nga tebunnatuuka kibinyo bwekityo bagambye akantu kano kalongoose baimaamu baffe nabirali baffe okubeera nga abantu tubayigiriza obuddi nga tebunnaba kutuuka okusala tufuddeeyo kakasa sheikh amaze okwetegeka twatunuulira biki ebireetera omuntu okufuna ku maali ekiki ekikusembeza ku maali obusika sikuyita obuyisi mulaba bagaba bali bamuwadde kiri bamuwadde kiri nogamba nti aa omuganda omutuufu ewali ekyokulya kkakkana ateeka okubanga olina ensonga ekusembeza kusika ku busika obwo newankubadde nga allah subhana wataala yasaasiramu ku bantu abatalina naye era sebo ng'ogiyeko ekyogamba nti omuganda gwe kyogamba bw'oba otambula tambula ewali olugiro lwe kyama bukyami oba olina ne bakuyita olina lakiri ne bakukiina kukiina wali olugero olusekamu wajjadu naye ti abamu bamukiinako jangu tulye naawe tabuwesi anti se bwonkiinako ngenjala yannumye eddago oba tonyambye obwegala ŋŋaane omukodo ya kiina omusomesa wange sheikh Isa Kakembo حفظه الله يا رب omubi nnyo okusinga akyami kituufu ate omusajja olaba akyami lwakuba ate bwokyama ebyo gye nalikeyo mukyalo agamba ha oyo tomukiina togezaako byagamba jangu tulye wogambira nti jangu tulya kyo oba kikola okusooka ogundako tebaddayo kukiina watusomesaako watwakwatako tono tugamba nti ezimu ku nsonga ezisembeza omuntu okukusika abamu okufuuga kimanyi watwamaliriza wetulina okutandikaee tuli ku nsonga sebe eyasooka gye twaliko era ndowooza gye twakomako alhamdulillah wasalatu wassalamu ala rasulillahi salallahu alaihi wasallam اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكيزة تاندكي نوك مويبزا الله سبحانه وتعالى نايني ما تيندا مجيفو ويو اتشات ودي اكالي مبرزا كو مويو اتنا اتوانا اكالي مبرزا كو غلام ماني بي انجا ولو ومويو ويقولي اتي نحرثي نايو ويري ابنتو يقولوا ويبسوبوزي ومو بيديو كوانغا بكولا byewandiwulidde gwe nti obyetaaga muli allah nakuwa obusobozi obikola kati nganze obwetaavu bwange mbadde mwetaavu nnyo okujja okusomesaako wano era allah nampa obusobozi olwokuba nkyali mulamu nensobola okutuuka naye waliwo ayinza okwagala mu kaseera wayagalira ate nga busobozi tabukola ki tabulina so twa allah subhanahu wataala atuwa obusobozi ku byonna bye tukola nga byongera ku minzaani y'emirimu gyaffe nam nga tumaliriza ekyo akkiriza sebu kansooke nkujjukize kuba nyinza okwerabira nga luli bwe neerabira namayumba namayumba Uthman Islamic Primary School Dalasa Gagadde Wakiwugulu Sulaiman bagitutegekedde so abantu bawakisa omwenna njagala obubakoowoola kantwale omukisa guno bakoowoole busunju bulimuwakiso sebu munene nnyo munene nnyo n'entebe ekisaawa obeeramu kiso alhamdulillah so twogala bak munene nno era seeka muganda wange bwana Sulaiman jagala omutegeeza nti ketuyise ku paalo manyi yekuba wanene muwekiso munne eyitamu n'egenda
Akatu gamba ntisebo teka teka aba silamu manyi yaba tekela tekela dala ensawo jinyweze because abantu bajja kujja mu darasa bajja insha Allah nakuzo mwezi jja kuba 28 mwezi guru ya 28 mwezi guno bi idhnillah waliko Uthman Islamic Primary School Sulaiman wa Chuguru ate go manyi bulungi alhamdulillah so, otujjo kusinkana kansembye yo kano alhadiya sebo twagulawo tusomesa abakulu nyongero kubiriza anti akadde omuntu kaalina nebwezi basawa 2 wezi timulunaku nebwezi balunaku lumu mu wiki ngalolina wallahi nko kakaso sobulu kusoma ezi sawa za mugaso nyo joli mbula mungu jango some Qur'an jango some lime luwarabu jango some primary yeddini jango some idadi yeddini jango some thanawi jango some ebintu bina sekitu ina bingi songa tetu ataddewo ne program eyo kongera kubanna fili abantu bayina nga mwasoma naye nga obole otumuina bulungi biwandiko bizitowa je muri nge kubantu temuina maharatu tadiris okufuna tactics zo kusomesa eyo program sebutu ajiteteddewa abantu bano banakoma musabia obaba malako sana bininga tamanyi butabe bayimirira mu class kusomesa tamanyi kuteka teka bisomesebwa tugama talhadia weri eyo program nayo tujina buterevu tubagamba insha Allah moje yunire jazakumullahu khairan tusange bo wali nabweru kuchijegere songa tene kawimpe ku police okuchizimbo kuli Absa Bank emanju wacho basobola kubanga butelevu otuka ku ofisa ono manye bisinga okera na utwateka ku class bi idhnillah tubagamba mtu yunire ku namba za feza mu manyi kanzi bawele dala yakuita ku namba zino wa manga ku 0703 7998 oba ku 0702 8 16 17 oba oli awone ku 0702 5 8 95 2 ezo onaziitako songa tene ku WhatsApp era osobola okutufuna buterevu biidhinillahi tabarakahu wa taala. Tubibaza bannaffe kwe bali abatugoberera ku Facebook Live tugamba insha Allah musobola okubanga mtugoberera songa tende ku YouTube tubagambye somo jejiri mugende yo msubscribinge mugende mulikinge mukomentinge mushareinge musanze naba lokubanga ati bwe batubafuna emisomo ejo bi idhnillah ja mugaso tuberenga bwetu tujiganyirwa amu kali insha Allah olwa kaddako mukirize bi idhnillah tuletole mukatono nyo ate tuberenga tukomawo bi idhnillah tabarakahu wa taala Allah kasule. Eh, tu viens de finir le